Okulonda kwa wakulembeze bano kubadde mu kisaawe kye Masaka Recreation Center nga kugwa batakisa basomu 15 okuva mu kisaawe eky'enjawulo bakwetabyemu. Bakira obw'eddawuli yajasooka okulagayo ndagamuntu ekitiitiramu ku bba okuva mu mbeera nga bagamba nti obaolyawo kano katego kakubalemesa kulonda. Bechwa chwa nyinga baga munte bala bansunga lwachi babatuma endaga munta tinga kula kala badeliver kwe balinga ne baba waye nsimbi eze chibina pawo ajibasaba chokana bakule biro kuruda bakala mine bale misabo abatasi tino kuba kalulo Oluna kugenze masi nga jibigwede nga Matofu Abdo Bonking awangudo wa sente binamyukibwa Fred Kanyike n'abalala Matofu yemye okugatta omulimu gwa bataxi n'okulala ekibiina mu maaso Yakola ekisoboka okulaba nga tukulembera ne ttiimu yange eno Yomba kwa President Masaka Joy Walusimbi asibye akakiiko akalondeddwa okulaba nga kamalawo endoliito ezibadde zimamiddwa omulimu guno mu kitundu ekyo. Mbasaba kimu kukwatagana ate na kuteesa na kuwuliziganya. Ate poliisi enasilemisizza abatakisi okuyingira mu paaka yaabwe nga baagala paaka eno eve okuba teriwo mateeka baagamba nti balina okudda mu paaka ey'okuginina baleese ettaka nga baliwo mu paaka. Ola abataxi dokumulira mukobo bateka osende za neyo balero police ya nansa na town council wetegendeze genda tukuba olwalero tugenda kukolerawo babagala obate baagala tutesezza nabe nfunda ne nfunda tubawo musoro kubata woni council yagala musoro boba tugamba tebakyagala bale police balumba ne baduka DPC wakiso tashiba tadia zategeza nge bazo kulanyisa ebikulwa ebikyamo olwalero tubade tulinda Sekula kula banga abantu abo bagenda tebalina okubeera bagenda ku stage bayina okubeera. Ate tawuni kiraka basabye okugondera amateeka bagende mu paaka eyasibwawo. Yasinta bwanika ne batuusa abo bakusakidde guli ino lwabukedde TV.